Lababeli weba tutunulira feno tulimusanyu. Yeah, tubakube na interavu tujisemu nebisoko. Jagalombelele chimuli nkufukiri njuchi. Simanyi ngoma ya gwanga mujera tulimfukira kagoma. Nebo tambulira kulwante benga ndi masaka nchimanya. Olinyewe wafana nobu wibuti malaiko jigoba. Njogere ntambulo kunyola maso bonna bagoba bakweberaya. Wansude mukadiba kalavu bulungi bombugoberera. Oli muchuzi gwa kigere obuwomi bwa kamonde. Oli minati meidi akasusu kalinga kabebi. Jondobole dobole yange nkwata. Dobole yange nywezanze. Dobole yange tonta. Dobole yange jondobole. Now what's
na wasa oluvannyuma lwa goleti okweyingiza amaka gange n'okwata omukazi gwe nnalina n'otandika omufunira abasajja n'otandika omufunira mulamu wo abasajja kale watunuulire goleti watunuulire goleti wandisanyuse nnyo nti nakusonyiwa ate kankubuulire ekya muddamu nakwogera ku mukazi gwe walina kubanga oli ali mazi kati mawanvu nze ndi mampi ndi mampi I'm going to go to the house. Akunyweza kwamba za buli kimwa kusuza no muvuma no mutolanga no mufulanga yeye mukoje mukamawo tama nyanje meneje mwali mufamu yali yakunangira wandi ngambye nje meneje tukwa tujibara tugenda kulanga okuyisa kunangira nje sinyuwa aluli mujinangira ala tetwa lichuka nze maso kulaba ali chuka ya deda chika bili twali na magezi eh agola tulumo chisusa nze nakusonyiwa wasonyiwa nakola chi Asobia, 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 Ati abatona abatu, etaga kabata abantu abafuya babira babakuma kuma kubabuga kubabulira chintu bachikola bibatiti, bachikola bibatiti, bachikola bati awufumba we kujja kutereera. Nenga mu byonna, nze we ndio kubira nga aba nsobola kubira nti mbagamba chintu bachikola chino nze ndio kubabirirawo. Naye, luzaira mukimanyi, kasana ba umana nina mumuwa. Nina mubawa. Nze kasiye change chinda bagamba mu chikola. Kasamu nkolele ekyo sina kuzibona mu Mwana angimu, ujia kumula pana au. Katika mwana, Barunji. Na alabi kandoza, bali mbizi. Kanene bali eti. Baba huzeku. I'm going to go to the house. Tata se byo sugye singanze nankuyise. Tata teji singa. Barunji ari. Barunji simange araze yabadde ko waneno katono sase mumbula. Nkubuzo mulungi omwe. Barunji ari. Tata barunji simange ari. Omanyi. Omanyi je omanyi. Tikai tata nakuzino barunji atero pepe yane kosima. Ani? Kosima oli mutabani wa mama Sara na mwandu. I'm going to go to the house. Ngabulaba Mountain Elgon, nebajivunamya kutaka, nenkuzimbira obwakabakabo
nobera mulinga egwe nabagereka kayenza kabaka era onzalibe omulangira atenga yimusika wange tule kuna mulondo yange sane nyuna abalo koleti wakwatu wina tuke kisera notegera ndi tubeerebwo muko ojja mungambira nsonyiwe nsonyiwe wega ti amagezi wegagenda negakubula nokwata nebijja ettaka lyekijja nenyumba yako notunda kati kisajja mpo nze nkubuulira kikale kale kankyogere kino nti mwanyinaze omulungi naye atakyali kuba mpulira ngaawantuuka genda oba wuli oyagala kudda wegayirira abo be wabuze ettaka lyekijja bakomyewo ettaka wekiba kisoboka genda okutta amavivi genda okutta obulevu obegayirire bakomyewo ettaka lyekijja ogende ozimbako akayumba okutandika okubeera okwo naye nze nkulayiriranga nnyo bagenda kudda mu makaga ga mukodomi wo kale kale kati goleti niwulidde nasobya kati kale tandike mbeereko wano balina wogenda kubeera mubakubeera wonna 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 obanga ekyokutunula ettaka lya kitaffe tokisobola ddayo gyova akakatikati goleti oyagala ngende mbonabonere eyo nfe enjala nzunge bakugambe nti mwanyoko pawulo yafudde genda ofiireyo genda nsobola ogenda olinaki goleti nsobola okwerumya enjala nenfa abula tambula ogende woba wuli oyagala kugenda ofiireyo genda ofiireyo kuba akulira wantuuka nakukoowa genda tusigani goleti nsobola ogenda goleti sigenda genda kale singenda laba ku mamiro kubanga maaso golina ekyaddala wafaanana nyoko yadde samulaba byaddala nyomanyi nti olina mumaaso amalungi nze buli wentunako ensonga zinkwata balungi otandise otandise kyekibeera kikwemoozamooza buli kaseera yensonga nekyogera wenoola nze nkubuulire ekyaddala wabya byatala ku mutima gi wange ng'ekiryo ngenda nentuula olumu nenebuuza oba katonda yakola nsobi okussa ku nsi nga wali muganda wa malayika Gabudyeri naye neyekanga ng'akusuulidde ku nsi n'akuteerayo kosima yali ayagala nti nkusange oba muli balongo gwe naye ne Gabudyeri nga ssaawa yonna agenda tuuka ajja kutwala tasobola naawe tasobola tasobola kuntwala ekyaddala balungi omuvuga sipiidi wanzijja ku byokya nze sikyanywa byokya bwabuli wembeera ngenda obbinywa neralikirira wabuganda ku mutima gwange mbeera nti okwokya kyekyaddala Yes. Ntuuka ebiseera ebimu maama ne bandeetera emmere wano nenjigaana nenjiteekaawo era oluusi nsuulayo nsuula kubanga ntuuka ne mpulira nga laavu y'ennuma ng'ensiiwa eringa kavunza akato n'olabika wandoga ebyo ebiso byantunuuliza netofaayo ngenda kukola nnyo sente nzifune nziweze nkuwe oddeyoewo omulogo wo ondogere eddala mbeere nga sikyategeera nga newabeera wa oba wa nga gwe gwendoota gwe gwendaba nekosimo kituufu njaga zisisuubira nti wandimbuuziza n'ekibuuzo ekyessaawa ya kakati nziramu kituufu njagala olaba omuddo guno bwe gutwami mama no mbadde naakagulima naye omuddo gukula nnyo naku omwana omuwala ateeka okuyonja ewaka wano era kati kyosaanira okuba nti oyonjako wano ewaka n'olimaalimawo n'oyerawo ye kati mwanyoko yalazeewo era ndowooza mwali omwo munju
Maria, uwe mwali? Naendo za yesi bideyo. Mwali. Kali baba wali chirunji. Kato ino kureto mkubio yele olimeko wanatero yele wo. Chikazi kwele. Mungo manyi. Munja gazaji. Mkwa gazaji kati kwenye nani kwa gazaji. Munja gazaji. Mkwa gazaji ingamu. Nebeso ni wakaka mwena jesu ni. Nye kwesu ni ngamba muka makato yande tile chizibu na kiteka uke kankuleke kankuleke. Muka makato ya pakiru wali kutuwana na kumisikia ku. Neka ni mutara ni wo. No, I think we can put you. What are you going to do? What are you going to do? I'm not going to be able to do it. Yagalombelele chimuli nkufukiri njuchi Simanyi ngoma ya gwanga mujera toli mfukira kagoma Nebo tambulira kulwante benga ndi masaka nchimanya Olinyewe wafana nobu wibiuti malaiko jigoba Injogere ntambulo kunyola maso vonda bagoba bakwebera Wansude mukadiba kala vobulu njiwa mbugo belera Yeah. Oli mchuzi kwa chigero buwomi waka monde Oli minati meidi akasusu kalinga ka baby Jondobole, dobole yange, nkwata Dobole yange, mwezanze Dobole yange, tonta Dobole yange, jondobole Dobole yange, nkwata Dobole yange, mwezanze Dobole yange, tonta Dobole yange Matondo genkuba gasigala kubulagala